program Zula Amazima ku channel ya Zula Amazima Express era tugezezaako okulaba nti no ngeri gye babadde okumpi tuzze tulabire ddala muzeeyi ensonga zino batu nakye tusobola zitutanyako so nkyali umaruka kanele anibogebogaiza gaiza ti mama wange bawote tukyadde mutasokola Derek kutuli ku program yaffe ya Zula Amazima Express ku Zula Amazima Express channel ya fe nyongero beba za mwena mwena mwaba tulonze ne mutuga mano feba singa mu channel channel zona zona mwena mwena vega sawa mu mwena zi SB4 zi manyi zi lifestyle zi manyi za ni mwena mwena beba za nyo muliba mugaso nyo ku kala fuma chano mugama no Zula Amazima Express ye singa ya mba tumideka nyera mwebali dala sija baso aza eranja bachi kiranga YouTube mtuwa singo kulevi ntu ebyo mugasebi ya mbaba na Uganda njamba chikira bulungi nyo ya mane stars ino nomu wako gunya njaga na mpangule stars zepange paka yetu because njaga kwa lila haba paka last ya mane so bwetu chwe tugendo kutambula barabara kabisa tuline mtasi kwa Derek abatamanyi program eno jafanyenda bada agako katono nyo barage mwana echa singo kumkwa atako yomwana mlezi Joshua embera jalimu umuzei ingeni jama nyo mkatono nyo flashback manyite mzagala na hika mbalage kukatono nyo deni tulivanyuma tukumeo Problem ya kukwata kana mwana. Itu namba katoa afazali. Ni namba mama nachi ni mkati owani. Tufune kibanje kirala tuchimuwe. Omusaji yakomba kwelima. Ya gamba nti nedda kati ne kibanje si chakigira ki? Tachajaga. Si chakyetaga. Wabula jawo kubala gamani. Nti nange mwanswaza. Ne munjokeza ku kuchalo. Omusaji omukulu nganze salon. Ne munkole bita sana. Nolwecho. Njaga lakubalaga obuswavu bwange ngaji mwako okunswaza atene sibwa niki banya lakigana tinjaya kulaba ekintu ekifa mu family ya mwe tugamba atiji ya eya bako ningirira ko musonge obo oli ya okisinga okunduma simwe naye kati obulamu bw'omwana omwana yali obulungi okubaka tingalibwa ati ato omuno mulalo omuwala imagine Omwana okubanga yali bulungi ne kati ngali mu mbeera eno bwati mazima ddala. Kati yero obusungu lwaki teyabuteeka kummwe. Anti yatukwata awaluma. Singa at least yali kutoba muzeeyi obaki na busungu nabo kuteeka kummwe. Singa okola omwana bwati. Mukama Katonda. So yeyo family yo jukira olunaku tutobatwa Kolo nako lenyene nyenye twaba tune tusala no tugamba katusikane ne iba so flashback abwechi wali so kirungi nyo omwami abadde mukambo nyo nenge sako kumukakanya mugesako kumukakanya acha ino busungu bungi atasimunenya so jebale kosebo kanisebo sorry salongo kakati mukama wange sabo bere mukakamu kosebo Ensonga z'abantu nga bwe mbadde nze kuyitiramu kikyomanyi kimanyi ku bantu abo mwana waabwe yali azanyiranga ewange kaseera buli kaseera batutikisa ne bampaabira ku poliisi tinakwata omwana waabwe omwana yamala ebbanga ng'ali wange awo nga wazanyira wabakakulya nga nkamuwa naye nkya neewunyisa nnyo kumpaabira ku poliisi Batuka ni bansi bisikisi ya kiwanfu. Miaka ina, yali mkomera. Kale. Ija kale, kwa mpulira bubi. Banga inamala mkomera, banga ili bulibendo boza. Pulira nga obusungu simanyi wa bulinzi wako. Abantu bano, kichegwa kisingo kuluma. Kisingo kunduma, itaka liange, inabawa. Takali yange bali twala. Naleta bakudize taka noligana. Naleta kanga sikiazi tiaga anakamu kwetakali yange bali bambaze litunda na kibangulira mu itake eddala nga sikisobola. Muzayi goli muchi. Ndende musajja munyoro. Oli munyoro. Nesebo. Yogera mu lunyoro tulire. Ndende musajja munyoro. Anti yo munyoro babuza batya. Ora yo hota osibiroho omusana bagambo sibiroho. Mukiro bagambo rwebagi bagamba osibiroho. Kakati muzayi mulunyolo. Cheche singo kuruma.
mulinyoro ekikusinga kunduma muno na amani mainge omusajja ogwo abaana be bazanira go wange omuntu omukulu ne bazanira wange nimba gugula ebyokulya ni buli kimu kyona kota kandazi gonzi batayina kikumi kyona ninkibaha nimba tuma na amaizi mbagandi etera na mukazi wange kabagenzire nagumaga ni nimuyamba omwana betukanduma muno nisibisa munkomo uyingu nyonko kakwata omwana kikanduma muno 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 wasibisa emyaka ena yeka nimbwa batwa nechaka lyange kati muzeyi oinacho wakola famire yoli Tiwanaba iranzo kubuna vuna kwena vuna vuna unene nesina mba yogera mu lunyolo kiri fine eh tibayina kiba kujja tiwin kufwayo obakita obakita ni bakumaya kuba kibaka bayire no abandi na abandi na abandi mpaka yokubuna vuna iyo kumaya omanye okuba mu nkomo nkomo emyaka ena ngo kwa ibara lyange maze emyaka enganye nko ibara emyaka yona ninkola ibara nibanyita sarongo batu bo nibanyita hakia hati omusajja kansiisa ibara lyange hakia lyekasiisika muzeyi kwa kiki kyoyogera kwa ekyo muzeyi muzeyi ono muwulira muwulira naye bwagamba okumusibya ekintu ekyo kyali omwana yali wuwe yabeeranga omwana akomawo ng'embeera si nnungi bwako bwabeeranga si nnungi naye omuntu oyinza okuleka omuntu omwana gy'abadde teyalina walawe yatambulatambulanga wabula ng'abeera wooyo yabeeranga owooyo omwana akomawo ng'embeera si nnungi nyina muzeyi omwana okunsibisa mukomera oza kyali kirungi nnyo omanye kubonaabona omwana okubeere wange yali wange okubeere wange yali wange Yavanga, Ati ntana. Nisi ntana saba magombe. Wava magombe na yetu zenga abantu abakulu. Family eliyo jetuyambe. Otuyambe. Otusonyiwe. Era twagala obukulu ono. Atutabaganye. Kyekituleese tetujja kaya na tetujja kukola ki. Wabula twagala bintu ebyo. Tubyera bire byonna. Biri. Ebyo byonna ebimwoke. Kasitawa sitawafaayo ng'oli mulamu. Kyekikuleese na mukyala. Twali tuzze kwegayirira. Mugende mwegayirire ekomera gye bansibira emyaka egyo gyonna. Abasalongoze kankubuuze. Ebyo byonna byonna biriwo byakusibisa. Naye kituufu omwana wamukwata. Omwana yazanyiranga bwange buli kimu kyona ng'anyamba nga mutuma kudduka nga ndeetera bwandeetera omupozi okumukwatako nti geno ntwali ondeetera ebintu kudduuka nesi kumukwata ndi lwansibira nakwata omwana nali mbisa nebyakusaga nti olowooza namukwatako bukwasi nga simanyi okutuuka eri bansibira nti nakwata omwana defilement nimu emyaka ena ngabasanyuka nsonyiwa nti nsonyiwa eki nze ebbanga namala mukomera newange wona gwazikazika enasanga waziseeyi n'akatereezaawo ebbanga eyo naye kati kambuze salo ani ongabye oli muki nsijja munyulu oli musajja munyulu oyina kye wakola famire eno famire eyo jakiraba Yejja kiraba. Because kati omwana wabwe ye kati abonaabona omwana wabwe we wamukola wamusikola. Eze ate omu babiri n'omuwala yennyini era naye embeera si nnungi. Tebanaba. Tebanaba. Kati tebanaba. Banga nebonyabonyi nabonaabona nawe alibonaabone.
nzina tuko kuni magongo ibo bala mubatambula ngabe tuli abe kitundu echi mwali bantu bantu mwali wa kitundu chimuna mwo tuze salo echi sasago echi aliwo okusinzira kumane mbera gi yali alabikamu ngato boyo ja bela ja sibira awulawo utwali wo wali wo kugamba tuno ba wali wo kugamba tuzoke era ngo kutebereza konna kwali mwoyo ne okutebereza nnyo woyo kakafu gwe mwasibira obukakafu anti wali wa mwana kubeya anti yali mu mbera kati abana bona batambula woni bodage dan kwata kwata ngwera kwata nkwata abana nkwata kwata bana atenga baba kati olufa somu babira abazanyirewa oluvanyuma lokubera nga salo ngo tuchuzudde anti tekyali kitufu tuzze tutule ku meze mo tusonyiwe eh mutule na abana bamwe mutule na abana bamwe mutule na abana bamwe eti mutule na abana bamwe sonyiwa oza tusonyiwe munna. Mwandi badde abagezi mwandivudde wano. Sango tusaba tusonyiwe. Tusonyiwe munnange Salongo tusonyiwe. Tusonyiwe tuzze tutule n'abantu bano. Nze okusonyiwa okwano. Tusonyiwe. Omujoboza musabe katonda abasonyiwe. Sinze. Binze sisobola nabona abona nnyo. Salongo tusonyiwe. Erinnya lyenkoledde emyaka ebeka. Erinnya lyenkoledde. Naye ekisoko. Erinnya lyenkoledde emyaka ebeka. Erinnya lyenkoledde emyaka ebeka. Erinnya lyenkoledde emyaka ebeka. Chambuza salu toyagala toyagala kudiza takalio tochagala toyagala kudda mukugura taka tobyagala bina bishagala toyagala chintu chonna kati boyi oyagala chi chenjagala kumuya njakubera unga bwendi naba belenga bwali mubulumi babelenga buzali jange mbere bwendi mubere mubere ngo tusonyiwe anange tusonyiwe muzei omwana wanga kati kwa chichi choyogera zikati mpura nga binte byegambo bimpedde chenjaga omukulu oyo omukulu oyo chayagala chayagala ayagala kusanya kubanga era tukoze chakoze achikoze abana bali kundiri nafe twasirana dda tetuchaina wadde chikumi neyo banga yebyayagala kati bwabanga ichanga ngabe mutweka ide naagala mtu salio kumagezi na mwanga haba zoku tuta. Kati nza siina chene magezi gensabula kusara lwa nsongoria ino kusonyua. Nza siina sima nje ya agenda, sima nje ya kwa. Chetegeza. Mwe, tuwaze, tuwaze, tuwaga. Mtu tabaga nye. Omkulu olimu wa kakana, kakane. Na yenga. Mate sema dobo siya. Hey. Baiche kusajayu. Mtu yangu. Iyo kusajayu. Hey. Walise kuzanya makaga. Si kuzanya. Walise kuzanya makaga. Leda si kuzanya. Twaze kutegeeragana bino bya kutegeeragana nyowe maze kuruga nduga kuto tinkabwa na mpikize miaka ina tamne ngome na ndwani tujja kurwana twali kurwana ebyo sibe twagala nge buruja bwa tuze kutula ku meze mune tuita na abami bantule mu nsonga eno oluvanyuma lwa mazima okuvaayo nga tusaba tusonyiwa manyi kino wayita mu bulumi bungi nnyo manyi wayita mu bulumi because omuntu yenda akwagalize komera abakwagaliza kufa Nego lwaki abantu bano tubasonyiwa mu mutima nga neiba atusonyiwe tumugulire ekibanja ekirala nange gomula bagwana ndinga siyenze kwa nange buli bwenzi jukire komera lili buli bwenzi jukira nga ndi mukomera nyongera ku niyongera nokulira na bubi omungambo kubasonyiwa mpulira bubi mpulira bubi Mpulira bubi buli bwenzi jukire komera eji tewali balira yo era na kufa atamze yena liwa kufa tayogera huo chombo te wafa yena liwa kufa yena liwa kufa Agenda tese na abana bo mugenda mutese anti kikacha mugenda mutese salo ngo tusonyiwe nze amutese mugenda mutese bya mu mugenda mutese ekintu muntu ekintu muntu sikyangu nasikisubira nayamba omwana omwana nga bubazanyira awo bubajja nga bazanyazanya wa mulujja nga nga bumanya ebyabaana omusajja nakwata omwana nze nkwata omwana Nabona abona. Kati chambuza bwacha wakola lucho wakola family abu. Lwaki to chikutwa chikola muzeyi lwaki wachikola mwana. Kuona oli gubansibira yali mwana. Kati nababo bana yagi natese na bana bi. Kiyasibira bali bana. Tu mwana ali yali azonto wa mwana gwali mukubonya. Na tese na bwo tyango mu yafuka zoro. Umwana wa umwana ali yali azonto. Hatoka tuku zoro sibana bo. Bana bange bagabe atemba gabira lugabire cyangwa wasibabu ngatero akimba gaba zina riye riyo manyi genali bana bange rashobora hatwe sokogende yo genali
Bomuzayi anze njagala okugoloze mpala nayo neva ku cheva just ku kibanja kiri. Ekibanja ekyo kubadde bali baagala kutwala ekibanja nga baagala kuntwala ekibanja ekyo nakomekereza era nga banzitidde omusango era nenzikamekereza nga mbawadde ekibanja. Ekitegeeza mpala nagwo omanyi nawe ekibanja yavadda ku kibanja. Kibanja era ekibanja ekyo kyafuuka kibanja nga wekyagala kati banegayira ku kyogere balime nati baakitunda. Nchibangulie mwama, nchibangulie mechilala. Mungulira anye chilala. Ah, mkama kati. Mwanyibi, bibi nsovede necho kubuza. Sebo, kakati kamubuze. Bobanga, o chilie chilachetu chizo kugulia, tochagala. Oyagala chilie chari, chichoche njini. Bobanga, angatu sonyua. Mama mgogo, yagala chivo, chagala chili chili. Ndeno kusonywa sinafuna bilo sine tebiza na kuzije lokusonywa nibe kibanja mtu wale kibanja cha mwe mwachi tuunde ati muna kidamu kironde mukize naye kati salongo gwo kuno kusito inago wali osobeza toyinago wali osobeza ku nsikuno mwogereko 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 ati wena soga te mwasibya neta salongo tugamba toyinago wali osobeza tugamba omuntu waba kusobeza nayimuka mu buntu najja kwetondere uliriza kyagamba kati osingala fa mwani sanze ono kati soko omuleke bali ono soko kati soko omuleke bali naye kati nze ntunulira n'abaana bange mwenga abasajja muyina obukuku bwa mukira bika ntunulira nze kitanga mu abasajja muyina okukuza mweziriwo ezamanyi byali byagwadda bidi byali byagwadda nkimuneza nti munyongera busungunu munyongera busungunu nkimuneza busungunu salu nze nakusabye dakaka nze naze nkusaba okwogera nawe mbadde nsaba okakane because nze nakusabye okwogera nawe kati kwa chichi chosingo kwa gala salongo because nze kati binsobedde pura nga nabyo okwogera sibirina salongo mbasa nyukira ebigambo byetwogera byetuddinganamu kyenja gala obuzibu buli kwoli ayo jetuze ayogere kyayagala salongo tubeera abantu abakulu kyenja gala kati ono nze najja buzimaka wali kufumba ensonga za mwesazimanya nasanga nyumba ewedde samba nyaggwe naye byavaawo ebyammwe ensonga gye ndi mu yeeno mbadde nze salongo nsaba munnange onsonyiwe onsonyiwe omwana omwana nga ali bubi munnange nsonyiwa wakakira abantu ali bubi temunaba namwe benyini namwe benyini toyogero kati oyagala kutta family yo no twasirana da temunaba toyogero otyo salongo toyogero ate temuli niwo musiri linyayo toyogero otyo sebo olaba balina fabu agambye nti musajja munyolo era nanga abanyolo mbatya naye bwayogera bwatyo awo nina kuba mavi kwegayirira bwegayiriza ssebo abo bo bazibu bazibu nimunyoro muzee galaba omuntu gweyagala okuba nawe laba omuntu emyaka gyamwe gikyalwana kweri emyaka gyamwe gikyalwana kugyagala kusaba kwegayirira salongo kati gwe gw'omanyi bw'oba oyogera naye kubanga mulayika mwali muyinekubaana bange kati omwana ali eri tukoze tutya balika baga kunyongerako omusango omulala njagala bali bulungi kati gw'omanyi ne mukulu munne ensonga zammwe ezaavedda mwagala kunyongerako omusango omulala tebagala kwongerako musango gwonna nze abaana fe tuzze kwegayira era tetuzze twozegaki tetuzze nga kwegayira bwegayire ate oluusi ekyo ekikuleese mu bigerekwegayira bwegayire kyekikuleese nga teyambadde nga ate gwe toli mu bigere kyekikuleese ndiniwa anti gwe kusirana nze nasirana dda tukyayine nga tutambuza ebigere tutambuza bigere muna omusana ogwaka bwe gutyo olayambadde ebisweta n'ebikooti kati gwe byokwambala ebisweta n'ebikooti gwe biveeko saalongo.
nze nsize ku lw'abaana bange. Oba nyambadde ntya oba ntya nsize ku lw'abaana bange. Ennaku eri ku ogola. Ennaku eri ku ogola. Oja kuzimba ebigeri iye mukazi iwe obuli timukabayire nanye timukabayire banna timukabayire twajiri defe twaze kwa twajiri olinga akolima olinga aloga ayongereza kunganda naye ayongereza kuli naye fese sito twajiri de ebyo ebyo wanze kweto ebyo wabiko ebyo wabiko lane tusirana na abana twaze kweto twaze kweto nakuganye nakugamba na ebintu byokulwana nze sitayagala kola program za abantu abali mu kuwana tula wansi emyaka ejja mutejja katoyagala musamba oyo mbuda katoyona musamba wa wake musamba asa tunulire emyaka gye asamba na ebintu kutwaze ekintu kwa kwega yira tunulire oyo oyo gena musamba kwega yira Kecha tulese kicho ka eyo kulwana na chi ebyo bya Muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba kuba neiba katemuke na kwa uyo yongera kolima oyongera bizimu muri bana iba ku
Anti chochi lyo bachage netu kugugala. Ache bali bachagala da. Sasa ewo tukugulire ekirala. Ekibanja bali bachagala da. Ngabagale kibanja cha. Wo yakala wo. Kyatu kikisera ati bali so basoka kikisango. Ili kibanja nyinchi bawo. Salo. Kati kibanja bali kibanja enya kibanja aba heze kibanja. Ngwe kibanja. Ikinanya cha kyali. Wo tulage wo nawo obosonga wo yakala okugulira. Kinina banno. Gire wo. Singa tabade mukuru. Obibulira sha. Singa tabade mukuru. Emu, namu chemani budwanunga, namu mani budwanunga che. Achepewa. Kati mwa nyolo baba lagira okuloga blozi mwe mwe na kuloga blozi mwa banyo. Ah, nyowe ti tinye sengereza. Tinye sengereza. Omse ya kankora kubi. Kankora kubi mun. Omwana ni nkamuyanka yambo mwana nazanya muzigati yange bunde boy kakwenda kulya na alia. Ngunyoka kwato mwana we. Bansiri semia kienda mungkomu. Nabuna abuna munu. Batuwele kibanja kiani. Era mze emia kani. Baka wakani wende kibanja. Baka wakani wende kibanja kiani kituwara. Hati waikira saba na gilo banteka humusango. Ekibanja wakituwa. Hati waka kitu hundu. Ekibanja kibatu unze wakona fugaru romano. Bangule kini baka mataki manja wakune kibanja kiani. Nyo timakaba hili. Timakaba hili. Na uwe ni timakaba hili. Abana banyo bana abana ba tiboka bayi salo ngoneja tiboka bayi nze ndakubuziza to inako waloso bizako tiboka bayi to inako na namaga na nze nasana namagugo nako kati kwesobo ochichicho yogera nze kati bimpeddeko chenja gala mukazi wo yali mukweza yirago nini ocha ine gume simanyi buzibu kibwoyi nanyo sina gume kubanga nze kenyine oirono onomuchala yenga bwali Febi gamba basajja tubana bitolo. Tuogere bigambo biki? Bitolo. Neze bwenega iliro omuntu nemwegayi ya nemugamba munnaye tusonye utujoko. Kyecho kake kyatulese wanono tumwegayi eranga tutadeu namu mutwegayireko. Kubanga obusajjo emukambo bulala. Atali muna akantu kali ko ulide kali. Omukambo kabange. Musuala, kutubera wakati wa kumutabagaye nje kirabika nga yacha acheremye kakati babanga yeremye tukoze tutya ekibanja tachyakala ekibanja tachyagala sonyiwa tayaka achali achali kukali kali kali koma achali kuchiri tu erayira ne chiyakole ekirala kakati tukule chi dala salo mutukoze magezi chi because kati bino mpura nga bintani ndagala boba kola magezi agabu bagende bakola magezi agabu nete banaba Sango katenze boyogera boto ntenne. Ojja kwewunya. Ensonga yatulese egaanye. Tukugambye songa woyagala tukugulire olimye. Ate oyongera kolima bukolimi. Ovudde awo wechanga bwechanze ensi yonna ekungaanye. Kati oyagala ki? Kati kambuze. Mulesa amateeka makagambe. Ate amateeka gambe. Omuntu okwogera obwogezi ekintu kyayogedde kata. Wazikulwana wazikutaasa. Kanda. Bano twabalese. Batutabaganye. Naye ate gwe ntaga bbiri osituka oyagala kulwana. Oyagala kulwana. Ekali. Kazeki mkulu jowanika. Ejo. Jiwanika. Sango, limuloko chila vika. Wanika nye mkono. Kare sija kudamu jiwanika. Wanika nye. Na yetu sabatu sonyi wa mkono. Bana, katisalu mwenze njaga la kufa wana.
osazeewo ki sazeewo kikyali kituuza kiri kikyali kituuza era ba bwejja kisira buli kirala mpulidde nti oli niye kirala kinakola naawe obulaye kitanka kintu ojja kukakasa nesibirwa obwereere emyaka emera gye bakusiba tekikyasobola kudda mabega omwana gw'obunyabunya oli talina musango nze obutabana musango oba ayina omusango bakirabi oba ayina omusango oba talina musango bakirabi nabo benyini bakirabi temunaba temunaba bannaffe mukiwulidde bannange mukiwulidde olugendo lukyali luwanvu olugendo olukwatagana n'abaana lukyali luwanvu kubanga akombye kwerima naye ate naffe ku baana baffe naffe batuluma mpozi ekiriwo ekiriwo nze kyendaba ate munaye omwana banga ngekyembadde mbasaba osanga sa mugira mumwomu obudde salongo tusooka ati kati n'omwana nze kati ekisinga okunumayo omwana salongo omwana w'abanungu omwana nomuba muyina babeere naye omugogo mubeere naye oli afaanana bwatyo nga babeeresiwamwe ate munaba naba nowe olina egwazaalako ebweru naye oija ki kasaakubanga yava mumusaayibu naye kati kwesalongolozo eddogo lyerijja okukola buli kimu kyonna siganye bakusobya siganye babayinza okuba nga bakusibisa bwereere siganye buli kimu kyonna kyaliwo naye gwolowooza buli kimu kyonna kigenda kugwera mu ddogo olowooza buli kimu kyonna kigenda kugwa bwe temusobola tuula wamu nga baneiba kyekyatuleese ssebo kyekyatuleese okutuula obumu tumwenenyeze ekisobyo kyajaliwo kyaliwo naye naye netugamba tugende era twali tetusobola kufa esinga fekka netuyita bannaffe bano bajje batuyambe batwegayirireko ku muntu tumanye era ngaoli mukambwe tukimanyi naye twagadde kujja no kwegayirira otusonyiwetwali tetusobola kufa esinga ku busungu bwolina okuganyira omuntu weena nkwaizire nebyakukozere ogo mukaikola okubula ogo ngu abaana baayi baana baayi ogo mugurusa okubula ogo mugurusa ogo ogo mugurusa agusalira busa n'enzwi eziri mu mutwe gwe zikaizira busa tagira amagezi ogo mukaikulu nkokakumuguno bukaikulu bwe akaikulira kiima amagezi kaikulu kasigika murugamu mumutu tagira amagezi nakamu osa kwija kwesengeza omuntu wabwenabwenesiza kwika bwire buno ekibanja kakitwara okamusibisa emyaka ena hati emyaka ena ekibanja kakitwara hati omwana waabwe ngako omwana akogwa omwana akogwa emwana byomwana mwana nkikiki omwana agenda ajanjaba baana be agenda bunabuni n'abaana be kati abaana bajanja batya nga gwe wabaluga kala nyokubalugaomanyaebyaotinkwena obairogolira balita kandi tibakabaire nyonakaba ekintu kiru kibaliza emirundi nyingi kandi obunketakula omutwe muno ate obumbani ebintu bihindukire obwo babihindukire nketakula omutwe mu nkagira nti mba mpindukire ogwo mukaikuru ogwo takabaire otuloga mukaikuru tokabaire muzaayi taneganako mbutanabaloga nza kyenabuuza kubanga okusinzana ku bigambo byayogera byonna byawerekerezaako alinganga agamba nti tujja beerawo mwene embeera paka era tagenda tusonyiwa nekyokulya kijja kubabula nekyokulya kijja babulaekyokulakijja kubabulakijja kubabulanaye ekikofiira nekikofiira ekyo kiro kimu omuyaga guli kiirawo toliga kakiroro nekyo ekikofiira omuyaga gulija guli kiirawo toliga kakiroro nkwaire ebireebi ekikofiira kijjakuba kikulu bya mutu kijja kulugao kibi muzeeyo ebigambo zesibiwudde mu luganda bigamba bitya omuwadde ebiro bisatu mwadde enaku satu oyo ekyo ekikofiira nakyempewo ojja kukijjawo ekitwale
Kijakubako. Temunaba. And you are going to shuffle back. No, you are going to shuffle back. Name a cutting up of a neighbor, Mugina no packet. Muchimani Munava, never Munava Zuku, and Bagina could seek it up on Chai Bumata and the Kamavan. Zinari, who you in Seven Nazar, you, Benamaya, Timunanga, Gizechi, or even Manichuzuka, your Bassi, or Julius and Abumuta. Zininja Gala. Kweto waza jari Gunaka Siganya mzai wa deweto waza Na ye guna wakula bubi Omzaji oli siganya na yali no kubanga Ali mukuloga sawzi na bichirichi Ni wabu sungu woku musirisa na bubu luma Anti buli muntu ye na ina ali wanu wa muntu Walwe yali abade kudunia anata ingira ngakumu kumera Evi mbuli biba awo Oku ingira uluwe chintu chokoze na chotokoze Biba awo Na ye kakati nitu mweto waliza Nitugama ati mune tusonyi we. Mwaja kwa mkomea ni mwenye gaidi ya kwa mkomea. Ate mkomea adu mbama loku sipatobe yoko kwa gaidi. Nekwa mzee na njokera ya tena hii ya kudula. Si ya kudula. Nabina na vikoye da. Na kukazi ya tula wansi. Si ya kudula. Na ye. Mkomea ati baga na angina ino mshungu. Chite kere kisirufa nyuma. Ntite chali kitufu. Awe tuene nyereza. Why not? I tell you, Katana omwana yo mwana wa mulabyeko omanyo mwana bwali sagana mulaba nzewo numulabo mwanyo wengira bwenti lwa mulabo mulabo omulabira wa mulabira inzi mulabo awo tude mulaba nengo oli mulogo nyu musajja mulaba oli mulabo nkumulora kurungi muno mulikone barua ali hatabwire bunu ai kali yundi hasase erano eh eh nkumulora nokumulora ni mulora ali yoko ikaliya Mriose ne muja, ne mumbadi wabaleta bulesi. Ne mumbadi walese bulesi. Ne wange chibandi segedeu. Ne wabandi walese. Hatabana wanyi kutuka wange. Ate katu wabagongo baza, bana atuka batenga wabagongo baza. Namu waja kutuki sawa wale. Yu mkaikuli waja kuleto mwange. Na yu mgulusi waja kuleto. Mbali kuleto. Nyogu, salongu. Ni musiseba aliyanga nikolee miaka yonegi. Miaka yona kikara hanu abantu diwa nyenda sarongo hati nkakwato mwana nyowe sarongo tusonyi baku wa irizambu wakwato mwana chiruma neba sonyi we kubanga
kale kibonerezo kye wateka mu mwana kiteke kutata we uno wanu mukulu oba afafeera akadi akije ku mwana wange akadi naye uli mwana guwayononera future mwana muto akije ku mwana wange bige timuka timunaba mwena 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 timunaba kitandikira ku bana kija kujja kumwe bumunavu okinavu kumwe kiji namubazuku kake chikachonna kati ngolo chicho chogenda funa mu erango rufashi gwe mwecho nje kuba ngambala kati mbuza gwe mwecho ogenda funa mu nje kuba ngambala babulabi onyimura tula banga tuli nje kuba ngambala ngatuli bwetu ati ngamba udiza ati chicho ogenda funa mwecho kubola kubola kubanze kati mbuda nebyo okogera bimpende kwa nanya bunze kati sicha ina chinira kugera kina pakati wa agambye nti tajja kubako le chakola ne tubadde tulooza ne mwa ngushula ngoku wempoza katu muleke yelooze tulabenga ebisera binajja tulabenga na tunamudiro luvanyuma tunamudia tulabenga amaloku kakala mama gwena nyine mama eh ogude tata ne bano ekibi kya bambu buli muntu ayina obusungu simanyi busungu obwoje buva naye kati ata abantu abataina abatabimanyi yabe bagendo bibona aboneramu tata nachi goyogera boto gamba mbo ogusula gukuwempo eh anti kakati omulaba mulaba omulaba bwali wandi baddo achabimbye achabimbye lwe tujja kumwa time pakadi era bano tugenda kufuna dio mpiso okuddamu okubasanga bagenda tugenda kudda tujja kubasa beraba tulabenga batu yamba naye nga gwo obuzibu osera ebisinga omwana omundekera nimbera no omwana oyo ebanga tumaze neka nzemba densa basalo okakane ensonga zino tuzimale tuve wano kuba kye kya tulese ngensonga ziwedde fena tuli bantu bakulu tuve wano ngensonga ziwedde salongo kuba amazima gategerekeka omukunkuru omukayikuru omukayikuru nza binemye kati omukayikuru aganye tachagala bana kitatuche simanyinze kati katujira tosanga sanga bagambe tumwemo budde tumwemo budde tatuina banange sepuraga nama sipuraga nebyo kugira bimpeddeko muri basajja bakuru bakuru mwina nenzi nza sina gama nti chicheze ne tonze dala manya debizibu muri basajja bakuru nemwe muluwoza musingi kigwe mugenda okuleka munsi ya mukama muno bichi bazima dala muzaja mugenda okuleka muri basajja mwembi muri basajja bakuru salongo nyavu kayikuru munange nze ngamba bwenti fenna tuli bantu bakuru salongo tuve wanonge ensonga ziwedde salongo kati lumiri lwanze ono musajja muno mama manye ensonga za mejezava osoniwe abana bange babere bulungi salongo abana babo wa musajja abana bange Atabana babo batuwali. Programu zuri amazima sina kirala kyenso kyenso kawao. Kisingano nakolala. Bade na mtaso kola Derek, bade wo maruka kande. Online solo genda ku Zula Amazima Express, subscribinga, likinga, sharinga. O family gege sigala ngo subscribinga Zula Amazima Express. O solo genda ku online media, ana wo channel yeri o subscribinga, likinga fuje zibera nyingi. Nazo olabe. Until next time. Salon kapigira tumuleka because impulira mamusobolo mtoza today.